Wow. Ravi za feelingi. Omwagalwa uliriza. Nkimanyi nti oli mwononyi. Nega nkwe. Ashwale siyange. Bwendi kwate kubo nengenda mugena. Nogena muguru. Ndibera musanyufu. Eche nsuso. Wabula buli kwate kubo. Nogena mugena. Nsene ngena muguru. Ndiega yidilo mukama. Ne mugamba bambi. Ensobi. Obe bibi wakola kunsi. Walio bikole lanze. Gwe manya nti buli kimu kyokola. Olina ali kukiikirira. Engeri kye nkwagala. Tewali kye sitasobola kukolera. Ge mazima.